Shiba, walaba naawe waka wabeerayo teri anfumbira. Njagala nze bwe mba nkututte eby'okuyimba obiggyemu mugundizo. Kunze n'okuyimba londako, kunze ne mukunja londako. Mukunja awedde. Mulaba nsemberereko. Wano eh? Ne gundi ne kuganja ni ame we wasinga. Amaka malungi nnyo. Kuganja ni ame. Eh? Naye abakazi bazibu. Amangu ageno. Eh? Wasirinze ganjano ame te ganjano ame tewakyali yadde. Kati wali waliwo obwana obuleeka. Kati gano gaagano geesuuliridde eno. Oba okyali ku kino. Nga omwana yakuyimudde eddago. Ate ng'oyimuka kati ate oba ani ate ng'oddawo. Kyokka ekisinga okunnuma bulijjo mukunja agiwaana. Tuli eno ku ganja ni ame. Era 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 era. Mu Makindye nno yeesinga. Naye maama Shiba takyagala kumanya. Sibagada amaka olaba temuli muntu. Kati olwo wengakwasa ne ngakuwa. Mazima ddala. Olaba ganyirira bwe gati nga temuli muntu. Gambe ne brother wange ate tomulabanga luba era mumumanyi. Mbadde mmanyi muba mugenda kubeeramu na Sami kale ate lubeera Sami ate kigaana. Kati nze nga wenzija mbeerawa obeera ku kitanda kikyo ate nga nti mba nze njagala mu maka kati nga w'ogalaba we geesudde eno njagala tubeereyo ffekka. Olumpadde olwo. Wasirifu bulungi. Njagala tubeereyo ffekka. Tewali gine buli w'oyagala. Ate ebyo bikola ebyo pulogulaamu by'okukola bikola wa mukunja. Ebyo bikola wa mukunja. Nze sente nninamu. W'ojja wano oba togenda kukola. Amatooke gaago oyunja, vakedo wuuyo agwa bugwi n'avundira wansi. Kitegeera muwogo waali laba amayuuni gaagali. Okitegedde? Kati bino by'olowooza okukola ffe waffe twakula ffe abakolerera abakazi. Kati eyo wa mukunja gy'olowooleza oteekawo bupaani ku kkubo. Bannange paani onkoze bubi nze kannyinzeewo. Jangu Shiba. Shiba jangu. Paani tomwagala. Shiba. Shiba. Komawo. Ngamba kale obwo business. Mbu simanyi oteekawo kagundi. Simanyi oteekawo kaki. Ogenda teekawo buchipusi ku kkubo ebyo bikola wa mukunja. Kati ensonga enkulu ngenda naawe. Kati ensonga enkulu ngenda naawe Shiba. Sina buzibu. Kuba bayogera bingi. Ogenda ovuga ku ggaali. Nze ndi wa nnyonyi. Ebintu bya Shiba bye nga bya wansi. Musobola Sami. Onansonyiwa obeera mu Uganda buli kimu oba kataala. Tojja buukira ono buukira oli omugambe nti mpa waako. Naye kati ndowooza ewange walabayo. Nalabayo. Tomiisingayo? Miisingayo. Teri na ggaali. Waliyo kubuzi. Nali okubuzi. Mama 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 mama. Ate kolo wali onyiiza ojjukira kubuzi we zajja. Chapati zaali nga chapati. Anti wali kolo wali onyiiza. Ye kolo wali onyiiza eki? Anti nakuyita n'ogaana. Nagamba Musami jangu jangu nyina kye njagala kye neetaaga. Kati gwe wagaana. Najja nzijukira ng'eyajja. Shiba. Wajja naye wankomako bukomi awo. Wandibadde owulira kye nkugamba. Sooka owulire tuli ffekka wano wali oŋŋamba ki? Wali oŋŋamba ki? Gundi taliiwo mukunja wali oŋŋamba ki? Nali nkugamba. Wali oŋŋamba ki Shiba? Nali nkugamba nti olaba otya ewaffe we tugenda. Nga waliwo ettooke eryengedde ne tulya ku menvu ago. Biki kye nali nkugamba. Wali oyagala kuntwala mu bakadde? Okakasa Shiba? Mu mwaka gumu Wakati labayo si kyekyo. Nze we baba tebategedde bakadde nze kale mbeerawo nga siyala. Nze era mbeera nga akutamye mbu nnonda mpafu sivaawo. Segeera mbeera nga anoonyanoonya obuntuntu nga bwa wansi. Ogamba ate waggulu mba situkayo. Naye Shiba okakasizza we nkunoonyeza. Onnoonyezza weebale kulikayo. Wadde omanyi mbu sikunoonya. Ebweru wala nnyo. Wala nnyo. Oyagala kuwona nfuufu, ki ky'osinga okwagala okuwona muganjano ojje otandike obeera ne Sami? Ky'osinga okwagala okuwona muganjano ojje otandike obeera ne Sami. Esinga okuwona. Ky'oyagala okuwona. Ki ekikutamye eyo? Ekintamye bwe busirise. Basirise nnyo. Gw'obeerayo ng'oli musirise. Shiba wangambye Mukunja alina omukazi. Simanyi bajja bimbuuza nga. Nedda. Yes, tubeerayo basatu. Alina omukyala. Kati gwe lwaki obeera mu mbeera eyo? Lwaki tomutabukira lumu? No. N'omugamba ngenda wa Sami. No. Nkooye. No. Ate ogende waffe okulunda emisota. Nga tozze wange? Nga simugambe ekintu ekyo. Nti ngenda wa Sami? Nti nsigadde bwo nti mukambulira kuba nti mbeera. Ng'ate wasobola omukuba. Nedda mbanga mulaze mbuno njagala. Nga luli wasobola omukuba. Nga luli wasobola omukuba. Nedda. Ayo bibireke namala ne mwetondera. Mwetondera naye n'ogenda muddamu ke nakomyewo. Okola ki? Omwetondera. Omukuba. Ate omwetondera. Shiba ogenda kuddamu. Yaze yeebisse tomulaba enkofiira. Mukunja weekola ebyabalungi. Mukunja weekola ebyabalungi ofaanane maama wange. Mukunja akulabira ku live. Maama wange olwamulaba. Kye nali nsuubira si kyendaba. Yasigala mu mbeera ze. Ate ng'alaga kale abadde nange naye kati weeraba maama wange yalinga alabye oba. Naye oli mwetegefu ogende. Oli mwetegefu ogenda okunyimbirako ekkata kuba ekivvulu gye kiri. Okuyimba ki? Okuyimba ki? Tugenda kata. Okuyimba. Tuddayo kata. Ate ku luno Mukunja tagenda kubaako. Ate kanyina okuyimbira ddala. Anti Mukunja taliiko. Ate lwaki? Ate kati ki ekimutwala? Abadde yafunyeeyo. Abadde yafunyeeyo. Taliiko sio gwayimba naye. Nedda tutwala ggwe gaggwe. Nze saagala bya Mukunja ebyo kudda eyo ate kutabuka. Lwaki ate nga kyaliwo? Muddemu mulwane. Okutabuka just likyaliwo kimu omusota kiringa wagunaakubojja ate buli wamu wabaawo omusota. Kyajja buze naye ku luno tagenda. Waba tagenda antwala banampulirira eyo bazadde bange. Nkutwale? Tobule. Kuba kati obutabeera mu bazadde bange mbeerawo bamanyi mbeerawo kati era. Nze saagala bya bazadde bo kumanya. Nedda. Kyekimu. Saagala bya bazadde kumanya. Mugenda babiri na Sami. Tugenda babiri na Sami. Tugende. Tugende. Kati Mukunja towulire bubi nga omuleseewo. Ani? Mukunja. Ate Mukunja bba wange alyoka awulira obubi. Anti muyimba mwagenda luli bwonna. Anti bamugambye mbu tagenda. Gamba Sami naye amutwalireko. Sami. Oba ne waatagirako kimala bumazi. Buli omu alina kyansi ye kati osanga eri yali ya Mukunja okusinga okufunamu nga nze nafuna zero kati nnyinza ate nnyinza okufunamu eno. Mweno. Weebale nnyo. Oli mutuufu Shiba. Era abasinga balinga pick up baziwa Mukunja. Sanga eri yali kyansi osanga eno yegenda okubeera. Eyiyo. Wanze omuntu gwe nalina naye yali ogu ono gundi ono yajja gwe nayogera naye gwe nalina ng'okulinaana ennyo. Ono ow'oku TV ani? BBS ani? Simon. Simon. Aye nga ne Simon bamanyi mwagala naye nga wa. Yeka yeka gwe nalinaana. Okay, kuba kati nze nawulira ebigambo. Baali bamanyi mbu Simon bba wange ne mbagamba awo yanfaananira taata mukireke ne tugenda ku kyalo. Simon afaanana taata wo. Nawulira ebigambo mbu simanyi twali ffembi Ne ŋŋamba, kaninye nzije oba bakumpadde nkukimire ddala. Naye ekituufu mwali mwenna Sami. Kiba. Ebyo ebintu bye boogera wamma tegeeza ensi. Bantu bagambe. Bagambe ekituufu. Ebintu bye twalimu. Mbu nakulya. Yiyi. Bakiraba batya ekyo? Anti nakiwulira bakyogera. Ekyaliwo ekituufu kati tomugera naye waali. Kati nze yogeramu ekyo ekituufu ekyaliwo. Nyumyanga we byali era babijjawo. Mwava ku ki mukyogera ekyo? Ekyo. Jesse kye kintu bagamba ye nga tukulabye ne Sami nga jjukira waliwo we bayogera ku ky'omuzungu. Waliwo we bayogera ku ky'omuzungu. Kuba kati abantu bo tobagana kwogera. Waliwo we bayogera ku ky'omuzungu. Twakulabye n'omuzungu naye nga muzungu yali bba wange. Kakati nakino wekyajja engeri gye bakyogeramu. Twakulabye ne Sami. Oyo si wa mu Uganda oyo weeri. Ye. Mbu twasula ffenna ne Mukunja n'akaaba n'okukaaba. Mukunja akaaba? Yakaaba mbu nze neebaka naawe. Kati waliwo newalala nga waliwo newalala ng'oli mu waliwo newalala ng'oli mu kiyungu. Ekyo kyo njogera mazima. Nze siri wa maziga, wa mazima, wa maziga. Naye gajja lwa lumu nga ndiwo naye njagala nkubulire ndayidde lumu. Seebaka na Sami. Mazima ga Katonda mu ggulu. Kati nze anti nze kyampangudde ne nninnyirawo ennyonyi nzije tukikolere ddala. Boogere ebituufu. Boogere ebituufu. Oli mwetegefu? Ndi mwetegefu. Maama nze. Awo Sami aha. Mpaka kata. Shiba. Tukikolere wano Uganda oba tugende gye twali? Tugende gye twali. Tugende gye twali. Wano toli. Wano kuba kati ate wano bayinza okwogera ennyo. Wano toli safe. Wano siri safe. Neneekweka mu kikoola ekyo baba nnengera nti ki Shiba. Kati ekitegeeza Mukunja avuddeko. Yogera tumugireko ddala. Kubanga Shiba wagamba oyina ebbuba. Shiba nina ebbuba. Nedda ng'ate nawulira bagamba. Bannange oyo oyo alinaanye Mukunja alinga agamba mbuno Mukunja muno talina mukazi. Bannaaye n'amuliraanira ddala engeri eyo. Kyokka mu kifo ky'okukola bye bakoze ne bakola kontenti ze. Era kontenti mbadde nazireka lwa mukazi wa Mukunja byamutuukako. Baagamba mbu yabagatta babiri naye nga muntu kyagatta babiri. Kati weewaddeyo Mukunja tumuggyeko. Okuyimba lwaki mumugaana? Anti kati nze nnina ebbuba ate ne ssente nninamu okimanyi ekyo. Kati okuyimba sikulimba. Okuyimba munoonya ssente. Okiwulidde? Sami alese ssente. Nze akasente nninamu. Kale oba osazeewo? Tugende nnyimbe. Aye ogenda Shiba njagala oyogere wano. Omanyi njagala nti nsi etulaba oluusi oba n'alaba ka vidiyo kano oba bana okitegeera bamanye nti Mukunja yakoze eki yavuddeko mwetadde bira. Njagala nze bwe mba nkututte ebyokuyimba obiggyemu mugundizo mu birowoozo byo. Kunze n'okuyimba londako, kunze ne Mukunja londako. Kunze n'okuyimba ogenda naki? Mbuuziza ekibuuzo nga tewali na mukadde gwe ntunulako. Wali twatunulanga ku bazeeyi abakazi ne weebuzaabuza n'oteeba ansa naye kati wano ntunule kwani mukazi wattu. Mbuuze. Amala oyimba Sami. Era ajja kumala akomewo mbu addeyo wa Mukunja. Shiba walaba naawe waka wabeerayo teri anfumbira. Njagala nze bwe mba nkututte ebyokuyimba obiggyemu mugundizo mu birowoozo byo. Kunze n'okuyimba londako, kunze ne Mukunja londako. Kunze n'okuyimba ogenda naki? Mbuuziza ekibuuzo nga tewali na mukadde gwe ntunulako. Wali twatunulanga ku bazeeyi abakazi ne weebuzaabuza n'oteeba ansa naye kati wano ntunule kwani mukazi wattu. Kyokka njagala nkubuulire bambi kansale. Ggwe. Ggwe nkuyimbire. Oyimbire ye? Ggwe nkufumbire. Ove mu kuyimba. Anaye netiwaaka yaffe ey'ekyanzi. Kiba kale ate Sami ne Mukunja. Sami antwale. Owone ennaku y'e Makindye. Owone ennaku y'e Makindye, Makindye wali ennaku. Nga tozimbye. Osigala owankawanka. Obeerawo bw'otyo bw'otyo. Obeera backup okuba zisama za mu bbanga naye. Then wansi topima nti oba waliwo ebintu. Naye sama z'oba okuba zokka oba tolina ky'olengera mu maaso. Okyukamu bw'oti emabega oba tolengera, sayidi ne sayidi oba tolina ky'olengera kwegamba wansi. Simanyi kibaawo na kubaawo n'okuba. Ganjalo oyagala gyerekereza. Ali manyi naawe ogenda kugamba nti onterereza. Naviiramu awo. Nagamba kaneeyire ebyodi. Nebeere bwomu naye nga muganda wange naye yaggwamu bugwi. Bulaza wange naye olwajja yalebeza matama nagamba naye luboyera. Wali luboyera muganda wange. Shiba kati ani agenda okukuleetera ebintu? Bintu ki? Bintu ki?